Amuvaako. Obala aterera kumuwaako. Ono agambye mutugenda kwekola nze naawe. Era tuwekole. Ki ekigaana? Ki ekitaliiwo? Bwe tuwekola tetuwekola. Ki ekitaliiwo? Ate luli nakulaba ng'onaaba ne ŋŋamba, bannange, mmoto. Katonda yampunda. Oh! Katonda yakuwunda. Katonda mmoto. Yampunda. Alina engeri gye yakuwumba akabina. Kalungi nnyo bwe kati kakola kati. Kalungi kamasaamasa. Katuula mu business class. Oh! Bannange, nze lwa bigoye bino, naye maama, engoye bwe nzijako nenzeesuulya. Katonda yampa omubiri. Katonda yakuwa omubiri. Oh! Mmoto, Katonda yakuwa omubiri. Nze Nkugambye, nze wali onaba netunula mutunulizi batakozi nempulira nga mwoyo omutuukirivu Nze akkamunze. Kalina zino ze nnina Eh? ne woteri zenzipi. Eh? Nkutidde. Bannange, wano yagambye, waliwo agenze naŋŋamba ng'ogenze mbwabula mutugambire bwadda mbu oludde okuyitako mu saaluuni, mbu n'ekizigo wakivaako. Ekizigo kyo munnange nakivaako, nakyesonyiwa. Waliwo Naye nga n'abankubidde. nkirina kingi wano. Bumodo. Ne saaluuni naye obudde bunnema. Bumodo muyite tandika okumuwa ekizigo mukolekole, mugambe ekizigo yakiwummula. Ekikulu ebizigo ebyo byesiiga, naye munnange buli muntu awaana kike. Yes. Ye bannange, ekizigo kyange. Eh, eh, Rafi.